Tulambisiza kujibali, tuliku lifestyle, tulio msafu, mnana mnana chenda na mnana msafu mwe mchenda mutano, rose constructions, kuzimba, plan za maimba niye vila la. Oluvanyuma, lwa presidential aspirants, ngaba kule mbidwa Bobby Wine, chagula njisentamu, Mugisha Muntu, General, Henry Tumukunde, Patrick Amuriato, Boy Oh Boy, kale ne Katumba beba bamu kubasinzo kosebwa ennyo ekikwe kweto no kunyigirizibwa abe byokwerinda kuri police na bamaje okubade batusaako okumu kukulajana bannafe bano abafuganya president yoli Museveni kwe bade bali na kisoka babadde bayombera kyebayita arrests bali zakolebwako ekyokubiri ekibale kyabatabula nga bagamba nti venues abizibadde nga basaba okukolerangamu ebintu byabwe byatuze babateeseteeze. Polisi badenge ba blocking out atukawo amulimo ku ba blocking kuingira bantu babwe okutambuza kuwa isanga makubo nenga nensonge singo kubere nkuru muzonna okubale mesa okuogeranga ku radio ko bayino okunonyeza campaign zezo bobwe ni omukwa fridwa ennyo districts 10 na mkaga zimulemye okugenda olwensonga anti police badenge blocking nabe byokwina ni bamulemisa okutuuka yo olwo butakkanyo badenga wao ezinazo nazo nenda ku bobwe na maze ebanga akuba omulanga ng'agamba asaba omukulu justice byabakama akulembera electoral commission nti munnange watuga tugetunoonya akalulu naye akalulu gyakatusinzika katunoonya akazibu mwatusibye enjegere ku migwa kyokka mwagala tukampeyininge tunaamalako tutya nga batukuba paper spray buli we tuyita waliwo obuvuyo bungi tuleka tiyagasi mabega twazza musango ki oba okitegedde munnange olunaku olwaleero omukulu byabakama asobodde okubanga a raising ensonga y'omukulu Bobby Wine n'abasigadde ba presidential aspirants n'awandiikira Lulias yatuonyesa tugamba nti ye talaba TV ne government eni n'abasajja byabaka masebu yatugamba talaba TV era ebikolebwa ku Bobby Wine abali tabimanyi naye kabitegedde nti bamulemesa okwogera ku radio bamukubatiya gasi mungi tebamuganya kutambula nga bwe kyetaagisa nagamba agenda kukola ku nsonga era mwana tufanyo na kubiri ensonga azikozeeko awandiisa ebbaluwa n'agiwandikira bannaffe aba poliisi agiwandikidde omukulu Okoth Martin Okoth Ochola ng'amulaali kamugamba muganda wange gamba ku bapoliisi bo gamba ku basajja bo balekeraawo okulemesa ba presidential aspirants be okunoonya campaign okusinza ku bbaluwa no byanjira byemuko bitontono omukulu byabakama ategezezza Martin Okoth Ochola nti munnange abo nabona bavuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga they have a right bayina eddembe okugenda mu buli kifo kye balina okugenda bayina eddembe okugenda ku buli radio bayina eddembe okukozesa venues zaabwe awatali yadde okutaataaganyizibwa era abo tunamugamba munnange mbadde nkusaba ogambe ku basajja bo balekeraawo okutulugunya abantu bange abavuganya ku bwa pulezidenti bw'atyo munnange omukulu Matini omukulu byabakama bw'asindikidde Matini Okoth Ochola akabaluwa ng'ageza kuba nga mugamba naye gamba kubasajja balekeraawo okuba Bobby Wine nti yagasa omungi. Jukira Bobby Wine manifesto ye yasuubiza ajasa akazeeyi. Yabagamba akazeeyi weekali njakabawa. Eyo no yali point byonna Bobby Wine byayogera. Bucyanga Bobby Wine yayogera. Buyonna twakotinga mu ekintu kimu kuba basirikale bafe milioni emu. Ah. So bwe gutobe guli kale ni kwakati. Kalulinde tulabe ba electoral commission netege kitiibwa. Polisi eneteka kitiibwa mu bbaluwa ya electoral commission gye bawandiise okusobola okubanga ba protectinga ba presidential candidates bano munnange babadde babayisaamu amaaso gezi wa polisi yagenda kuba Katumba omugere wano ninga Katumba nyama ya roosamba muki Katumba oye baagenda mukuba mugere konze kakati Katumba wange omugere bamukuba gwaki kale nno ebintu ebitu bibiranga si byangu yadde n'akatono kalulinde tulabe oba banasobola okumuwa omukisa polisi enebadira kuba bedazenda ba campaign trail ya Bobby Wine naye ng'emiwunyo giringa miwunyo campaign trail nga batwala emisinde nga kikye tuliko kale no mubire bulijumira